muli muti abantu bangi kansubire muli okay kanswe katonda akumye bulungi nkomye ona te olwalero olwalero ngebintu byalo okwogera ko njagala kwogera ku nsonga lwachi wandize chuma okuzamu amanyi because oluso yinzo okubanga watandisa okuyiga chuma nenge ensonga zote zimala lwachi okiyiga so manye nsonga endala lwachi wandichize osanga amanyi ojagongera mu oyige chuma cho naye nga asina kuyingira mu lesoni yange nja kukwebaza webale nnyo webalire ddala kwagala chano ya feno watu wa Case TV ebyokuyiga tuyina bingi nnyo katandika butandisi lesson za bwerere ziri mu luzungu ne mu luganda naye nga twanise na luganda omunawo muzagadde ez'oluzungu muwandiikawo wansi nja kubanga nkola ki nga nacho ntandiko kiteeka mu nkola Chie nkusaba subscribe nga wansao waluwaka pesa ka subscribe share nga waluwaka like chinyambo kupushi nga chano mbelele muna ngeenda kubelele muwano nga nkwa lessons ka comment kateke o wansi echibuzo chiteke o wansi nja kubidamu osolo ku comment nga ngompabula nga ombuli ya where I can improve ngo omuntu kwa nange like I said simanyi byonna yeah so boyege chuma kantandike na kantandikire wa wansinga nyambuka lero ensonga yange esemba yo wanulwachi wandize chume yo mukaga gendo tandika nayo otutuine chitumo music chibaita musical ear ku muntu nga oli mu music industry sometimes tuba na abayimbi ne bamuwa ki yoluyimba ne bamugamba okwetandika omuntu oyo ayinza okuyimba nga ali off key so mulesoni yange yasooka nayogera ku bintu bino nenjogera ku kize 10 nebize tulina mu music ne mbagamba nti buli ki e soundinga ngeje vuga mu ndala so omuntu ngo okuze musically ekyobo kyulira na amatu nogamba nti okay kati enoki eku evuze bwe nebo tajimanya linya ati wabali mukia e kwa bali mukia f sharp just no julia no kutunti kati bali mukie gundi no jimbira mu kati bagenze bambuse kati basse bakoze bate tugenda kwa tuisoma ya chiku ya manti olekera okuyimba off key oshitegera chiswaza nnyo muyimbi ndango oli muntu mukuru okuyimba off key chimalamu nyamanyi nebo yige chuma chikuyamba noyigama noyigabo bayimbira kuki okitegera so echuma kino chinenge chikufula mu music ono tandika okuterirango ogendo yiga ngogendo yiga polampola che chintu chija with time okitegera like nakagana bagambe mu lesson yange eri before this one ti yigo kubera nga oli mugumikiriza wewe time okule ya ensonga namba 5 lwachi wandize echuma ngenda nyambuka echuma chikufula kuba creative noberango yigo okuyiya bobanga nga oli mukubi wa chuma ngoyagala kuwandika nyimba chikubeya changu nyo kutandika okuyiya nyimba okitegera so music aina obutofali obubloka kwazimbibwa so omuntu ngoyize chuma obige bintu ebyo nomanya nti kati bwemba ndi mweno ki nga doye do eno kati fa etya so eriwa la eriwa mi eriwa so obutofali obwo butandika obuzimba omanya n'okumanya nti kati bwemba njiyo oluyimba nina kutambulya mweno format so abantu abasitete okuwandiika ennyimba nga tebakozesezza byuma banga tebakozesezza trackaza sorry zamu studio ebisebe singa bamiyandaringa mu codes ne bagenda nga deno na atagala na deli na nga wandika kuba taina direction nechu machu kuyigiriza okuba ngo ina direction no mayanti katolimba lwanja utambule bweruti for example so omanyanti kate uyimba kati kende bitambula bwe biti obitegera so nyala kuzamu amanyi nti echuma chige chija ku improvinga creativity yokubanga chikubera chango kuyiya number nya patience ne discipline
Ekyuma kino kikuyigiriza obugumiikiriza. Mulimu abantu abatalina bugumiikiriza, ne bw'oba okyagala kikuyigiriza obugumiikiriza n'okumanya nti nnina okwewa time table, nti buli lunaku saawa esti nnina okuleka byonna byonna, TV ngiteeke wali, nve ku SpongeBob Square Pants, nve ku Live Wire, nve ku Anikati, nve ku kubuza nnyo, n'osooka n'obiteeka wali noga akankwata ekyuma kyange. So nja byogerako when you can practice bichi bichi benja biogera ko lessons zao maso kati discipline eyo chikuongera okuba nga chikuongera discipline okufollowinga schedule yo ba program yo jojo ba watadde onte sawa bweziti kubobo kyagala okitegeera bimanye ebintu bibamu muhabbati no mulavu bitu kakaye nayo kuteeka ku level. So number 3 confidence. Ebisale bisinga abayimbi baffe abakuba ebyuma bwaba n'ekyuma kye ku stage, confidence levels ze ziba waggulu okitegeera. So ebisale bisinga bubanga mosonga oli upcoming artist performing angako nga just bakwadde microphone yokayoka nti okay katandika okuyimba, ebisale bisinga confidence levels teziba as much, teziba za manyi ng'omuntu eyokwatidde ekyuma kye akikuba. Yep. No muntu wakuba ekyuma aba special. Just imagine gezaako kutebereza omuntu nga ze maso okuperforminga nga akuba piano banga akute jita obanga ina violin. Osoka nomwerawo respect because omuntu yaba ya taking a lot of time okuperfecting ekyo kyabagenda okuperforminga mu eri abantu. Nekirala boba nekyuma teweetaaga nnyo ba bandi nti bakubonyebonya akubeba ebyuma batera okutawanya. Nomugamba mpaki ya sina ko ya F sharp. N'olyoka otabuke eddoboozi ne ligenda gyitainagenda nga tegwa practice nze musi naye nga ye amanyi F sharp yokka gyakuba oba akuba A. Kandi n'akutawanya nego bujja n'ekyuma kyo n'okuba for example n'okuba F. Tainange gyayinza kugenda ate mu G sharp. Nokuba temujja kukwatagana n'aba ina kugenda mu F. So kikutaasaako okuba nti ne bw'abanga teyazze gw'osobola okwekubira kashooko. Number 2, stress. Ekyuma kino kirina engeri gye kikkakkanyamu embeera. Stress bikolona binaku zibire bistu stressinga ebizibu olina kino fees zibajja landlord. Naye bw'okwata ekyuma kyo kino n'otandika okukuba ekyuma kyo, stress levels zinengeje zikakana zikakana. There's a stress alia music na zikenga zikakana obusungu no kakana. So yige chuma nti stress weziba zize okuba ko ku stress wawa wabanga wayombe ne girlfriend wo ne baby wayombe ne mchala wo wayombe ne boyfriend wo bomukubira akayimba nga omukubidde kujina yaba wabu obusungu nnyo mbutuufu obutakusonyiwa. So ensonga zino buzi okay, stress. Ensonge namba emu kinatadde oba kita social life. Social life yo ekyuma kino kinenge kireeta emikwano. So your social life is your social circles, like abantu bodiringa nabo, people respect you. There's a way people see people abakuba ebyuma bayinenge gye babalabamu, so bayinenge gye babawamu ku kitiibwa. So baba babetania, so okola mangu emikwano kikuyamba. So njagala kuzzaamu amaanyi mukwano gwange, yiga ekyuma ate siteeka nti olina kuyiga gyita, no gwe ekyuma kyoyagala kyobeera okola ki kyobeera oyiga. So bwobanga weetaaga mu direction kiriraawo wansi mu comment section owandiika ekibuuzo kyonna kyolina, nze mbasuubiza nja kubaddangamu. Nkwegayiridde sharing a video. Tell people, abantu bagambe ku channel yaffe, subscribing neka thumbs up, onyigeka notification bell. So remember ntaddeyo video babirenga bakugamba nti watu wa KSTV bataddeyo video endala. So tweberiremu, tuyambagane channel, let's grow our channel. Otherwise mbagana nyo mukama abankumire kwati tuyige fenna. Bye-bye.